mu mwaka gwa 2017, omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yatongoza kaweefube w'okulwanyisa akawuka ka mukenenya okumumalira ddala mu ggwanga we gunaatuukira omwaka gwa 2023. Olunaku lw'eggulo yabadde ku mukolo gw'okulaba kaweefube ono wawaatuuse ogwategekeddwa ab'akakiiko akalwanyisa mukenenya mu ggwanga. Yasinzidde ku mukolo guno n'avumirira ebikolwa ng'okukomola abasajja ebiwuddiisa abantu nti olwo baba tebasobola kukwatibwa kawuka ka mukenenya. Is a solution. Some of the groups which circumcise traditionally have some of the highest in some of the areas. Circumcision. If you are circumcised, does your body become hammered or what? Yanenyezza n'abakungu ba ministry y'ebyobulamu olw'okulagajjala mu kulwanyisa akawuka. I did the first campaign and things were moving well. I handed over to Chiwungro and those people. And the ladies, the former minister, and they were there fighting, I don't know what they were fighting for. Which is the bull, which is the cow, which is... You guys really like fighting, I don't know why they like fighting. Kyasinga okuwagira, be bantu okuva ku by'okwegatta. The thing to do is, first of all, avoid AIDS. Because that, even these drugs, don't they have side effects? Yes, they do. Huh? Because the way they talk, it is as if the drugs are good. No. Living on the drugs is not good. Akulira akakiiko ka Uganda AIDS Commission yategeezezza nti okusoomoozebwa bakusanze mu bantu okwesuulirayo gwa nnaggamba naddala abasajja. You know, males still have a high number of non-cohabiting sexual partners who are not their permanent partners, and that in itself is a risk factor. Ebitundu by'obukiikaddyo bw'obugwanjuba bwa Uganda, ekirwadde kya mukenenya gye kisinga okweriisiza enkuuli, nga buli lw'obala abantu 10, 7 ku bo baba balwadde.